Gwe nkuba kyeeyo. Leka kubeere eyo ebweru n'olamuza bupoloti e Uganda ate n'obugula mu bitundu. Okubuguutana okwo omuliro gwe muyina gubabbisizza, gubayombeseza ne be mubanja, mwawukanye n'ab'enganda, sinakindi ab'enganda nabo bennyini nnyini babeevunze ku lw'okubanga mwe mulina engeri gye mbaduumira, osinziire Saudi Arabia n'olwanika okuduumira omuntu ali e Uganda. Basajja bato abo, bakazi batu, baganda bamwabwe mutuma nga talina na transport amutuusa mu kifo w'omutuma. Wabula gwe otaddewo supiidi, genda essaawa eno. N'asooka bambi yeeyiya. Uganda teyina convenient means of transport. Nti ajja linnya ka train oba bus aconnectinge w'omugamba. Kibatwalira time okutuuka w'oba omwagala. Naye abantu bamwe ne mbassaako pressure. N'osaawo pressure ku lw'okubanga gwe olina ky'opapa okukola. Pressure n'etakomaawo. Egenda kuba emikwano, bakamaabo n'obakanda omusaala ku lw'okuba waliwo gye wali wasasula ku ttaka azifu ettaka ligenda kuggwawo. Mukama ono atandika okulaba obubi, omubanja ssente ng'agenda okufa ng'asiibula, naye ng'oluusi naye taziyina ate tagendera mu kubba. Mutunulire bakama bammwe. Mukama w'omubanja nga bambi alina kwagala obeerewo okole, nga akwetaaga naye ng'asina essuubi mu maaso, si kati oluusi talina. Oba oluusi akimanyi, oyinza n'okumulaba nga ssente azifuna azifuna, naye bakama bammwe abamu tebannazimba ate nga levels zaabwe living ziri waggulu, standards zaabwe ziri waggulu. Abamu bali mu kulwana bazimba, alwana mufe mu bupangisa we muli naye. Mugene mu nyumba empya gyali mu kuzimba, sente gyaziteeka, naye ate era asuubira okufuna sente mu maaso. Akusasule kuba akimanyi oyina osasulwa. N'osooka okanda mukamaawo ku lw'okuba oyagala kugula akataka eno. Batulina assurance y'omulimu gwa myaka ebiri, era sente zigenda va wa mukamaawo ezinaazimba poloti gy'oyagala okugula. Lwaki okuba mukamaawo olw'obukadde obubiri bw'omubanja obw'emyezi esatu gy'obanja? Anti ab'ettaka babanja. Ab'ettaka babanjiza, leero wali ebibiina. Zigundi ezo zisako gye mwewola. Ne basooka bakukanda looni, looni n'efuuka looni. Okiwulira. Ebintu by'okwewola, sooka obiwummuze. Ebintu by'okugula ebintu bwetyo, ng'oyita mu gundi, simanyi gundi yanfunidde, naye nga n'ekyeyakufunidde tokimanyi. Bangi mu mmwe, mu kukuma oluliro lyo, okwagala okugula ebintu bye bakugambye obugambi, omaliriza ng'oguze by'otayagala. Ogenda okudda e Uganda ng'otunulira ekifo kye baggulira nga tekirabika bulungi, nga newe kiri tekijjaayo bye wali oyagala, aye n'otandika kusagaasagana kunoonya akikugulako. Kumbe yakitunda yakuguza jjute, yakuguza jjirikiti. Funa bulungi. Yakuguza jjirikiti, poloti yali yamulemerera dda, n'afunayo kadaama. Si be bakyamuka, gwe mulundi ogusoose okugula poloti, naye nga yalema dda. Ne bazibaseera. Aye tokwagala ne bulooka Sula bw'omumanyi. Sula n'akulimbalimba n'agguza oluusi obutaka obutalina valiyu nga tekagenda kuzza. Nga kampi bwe kati. N'oteeka abantu ku muliro. Osinziire eyo olamuza ttaka, oligula mu bitundu. Kale tetugaanye, bw'oba onoogula ettaka, olina option bbiri. Tereka ssente z'ettaka ziggweyo. Okaka sente ettaka weeriri ly'ogenda oggula. Ettaka teribula. Ettaka wonna woli lulyagaliro ojja lifuna. Leka kupakuukirira nti lino balitwala, anti balitwala. Abamu mmwe batuuka n'obakanda ne bakuteerawo simanyi guni amagoba, simanyi bizijja kweyongeramu ennaku bwezi n'obeera ebweru eyo ng'oli ku ntujjo. Bannange, bwe bato si bwe bakola. Tegeka sente, zitereke nti za myezi emeka, nti myezi musanvu. Ngenda kugula ploti ya myezi musanvu. Ya bukadde musanvu kumi. Tuuka malakakasa nti ddala ekifo kyeyo kyennyini nnyini ky'oguze, kyekyo ky'oyagala okuzimbako, si kyakugula ate omala otunde, ate oluusi obulirirwe n'agula. Kuba basinga mugula mu ngeri eyo yakubalimbalimba, bulooka akulimbamu nti osobola okugula n'ekula, ejja kula mu mwezi gumu, ebeere ng'etunda ddaabo. Ne babalimbalimba n'omaliza ng'okusente ozitadde awantu atalina value.
notuko jitunda atengo jitundira mulosi abalala bantu bamwe omulagirira kifo kirala awo kugulira nakulaga nakubira ebifananyi nga akulaganga wali naye nga aguze walala nolwekyo okusinga okugwa mu miteru malanga kuweza sente ezimalayo poloti leka kusuubirira mu nsawo ya muntu mulala tyagenda kusasula poloti gwe gyewasasulako tyagenda ogimalayo oyo gwobanja si yagenda okusasula poloti yo esente ezo oteekeddwa okuba ng'ozirina kubanga gwobanja mujja kukyawaganira bwereere talina pulaani mu bwongo bwe nti yali wakuleeta sente ez'okugula poloti n'olwekyo ono ayakuguza poloti wanaatandika okukanda n'otandika kumulabira ate mwono gwobanja awo tugenda kuguvaamu obuntu bulamu kola ekintu nga weeseetinze okigule omulundi gumu bakwasizeewo empapula zo ate bw'oba ogula wabeerewo omukwano gwo n'owooluganda lwo tolekera baaluganda lwo kubeera ku ndagaano zo z'ebyo by'ogula nebyokola n'obaleka bokka oba n'oleka mikwano gyo bokka nga tewali waaluganda abantu abo babiri basobola okuwaŋŋana respect buli omu n'atya munne abasinga oba mukabu bamusi anti ku kyalo olinako gw'omanyi yakugambye kumbe yali mu ddiiru y'obwa bulooka mukwano ko gwe twogerako tateekeddwa kubanga ava ku kyalo ewammwe bw'oba we Masaka mukwano gwe alina kubanga ava Mpigi atuuke butuuse e Masaka nti maama nzize baŋŋambye wano okumpibwa lw'ettaka lya munnange gwe tulina okugula naye tugende ffenna okakase oba kalini ttaka liri wali baagambye okakase tusasule ffenna wamu nga weetuli let them be witnesses otherwise emikwano ogyetaaga n'ab'enganda lekera okwekandabula olwa ssente olw'okuba walinnya ekyeyo ekirala bwoba onoogula poloti linda tereka ssente zo tambula komawo ewaka ne ssente zo ku akawunti yo gy'olinako paswad tandika okusuuza enkessi waliwo obufo obulungi obubeera mu bifo by'oyagala ojja kugwa ku ttaka eddungi naye nze nandikubiriza gwe awezezza obukadde obuwerako kyalibadde kirungi n'ogenda n'ogula ebifo ebinene ebiri mu eka nga byesudde ebweru w'ekibuga n'osobola okukolerako ebintu ebigazi eye pulaani eriwo kati because ojja kupakuukirira nyina akafo kennafunye awo okumpimpi baŋŋambye kale awo okumpimpi olwo nno oyagala kuva bweru obaza kudde otunga ekyalaani n'otunuulire mome ova bweru naye ng'obaza ogula akataka okumpimpi awo okumpimpi awo mu kibuga kali 5-10 otandika okwewaana nti naye wazimbye mu kibuga n'okwata obukadde 10 n'ogula akataka kafuuti 5-10 n'odda n'ozimbamu akayumba nga konna kakufaanana ate afa okuzimba ofe nga bakuwaanye nti wazimbako n'oteekamu ekyalaani n'okituulamu okumala emyezi 6 ennaku n'ekuyonka obutaaba n'okaddukamu n'odda ku kyeyo kakati oba wayonoonaki ebiseera bye byasooka nga batandika okusongaako nno ng'oliko yumba k'omwana nkubu kiyo oli bweru eyo n'oyuganda oli bweru eyo tubulaba eyo gye tuyitira bannakapanka obuyumba bwe bazimba akona kali bwe kati kupakuukirira naye singa okola ebintu by'omaze okwebuuza niweebuuza n'oba ng'okacuratinga ate si nti buli omu buli abeera ebweru alina kuzimba waliwo abamumwe nga temunnakizuula nti mukuzimba temuli mukisa gwo wabula ate mukuteeka ssente zo mu bizinesi mwogenda okujja ate ozimbe n'ebisinga nga gwe tonnakizuula ennyumba n'ogizimba neremera ku musingi n'ogitunda n'ogira bw'oti n'ogitunda kino nogira nti biganya amabaati ne bagabba naye nga tomanyi olina ekikuziiza but you don't listen to your instincts kale n'olwekyo mbakubiriza akacyamuukiriro mu bye mugula ogula n'omala ne wejjusa ozimbira nnyo k'ennyumba gwe bagamba emyaka gyakuliddemu gyonna gyonna nnyumba bwe bibadde obuzibu bwe ozimba ennyumba ey'okusulamu bw'okomawo Uganda okumala emyaka 2 weebake okupakuukirira nga tobaze songa ate ekituufu wandibadde bw'oba oyagala osazeo okuzimba zimba ennyumba ezirikamaaso
tewali kutandika kuzimba mayumba gozimbye notandika kugatimba ku status ya WhatsApp wenda weraga ku Facebook ngabo ozimba mubirekera abazimbi bebaba bolese emisono gwe Nkuba kyeeyo akafeche zimba na weraga empola kubanga teri ayagala kulaba nga ozimbye teyagala kulaba nga okuze especially bewavaamu bakulu bo bewaleke Uganda nga teba basukadde emyaka egigenda ebweru kati gobalaba omuto ozimbye ate okutte byozimbye wanike ku gundi what are you showing off weraga ki mwino ogwo omuze musanga Nkuba kyeeyo nga bamutunzira mu kamera yeraga era nze nazimba nakola kina kino so what singa mbadde mulagira wamu nti ffe ekibiina kyaba Nkuba kyeeyo bwetu tituzimbye estate bwetu that is fine naye oli mukulagayo akasiisira olwagambu wakola nnyo wakola nnyo yesu wakola naye oyina bangi mu famire yo abatakwagaliza ekyo kyoyogera concerning that ebisigadde kola banno beeragireko naye mu famire yo ate ne mikwano gyo mulimu abajja okukulaba obulala gakuweebwa munno ayagala bitwale atayagala lekayo nziwetu bwe njogera it was an analysis thank you.